baagala nnyo najja musinziro okubeera nga mugoberera mukutu gwegwana ne lifestyle. Waliwo omwana yeetondedde nnyina olw'okumuvoola n'okumwemula. Munnange tugenda kayo mu district ye Kayunga. Kayunga kiri eyo musaza lye Bugerere. Eriya Kigozi myaka 34 anoonyezza omwana wansi w'enjuba tamulaba. Obuziba abuteeka ku nnyina nze naawe. Kati mu mbeera bwetyo maama we nga ye Robina Namatovu ono nga mukyala w'omugenzi a David Mosoke yagaze masono okubeera ng'agamba nti mutabani we yamuswaza mu lukuŋŋaana olwaluyitiddwa ng'olimu abantu 300 era n'amulangira obulogo kossa n'ebirala bingi nnyo. Bano abatuuze eyo mu disitulikiti ye Kayunga ku kyalo Ntooke bano bawuniikirizza omwami Muhammad Sebuliba kossa ne Collins Kafeero akola ku nsonga z'abaana kossa n'ebintu by'abagenzi mu disitulikiti eyo ye Kayunga. Bano batandise okubeera nga bawasiganya ebisongovu. Omwana ng'agamba nti maama nkunenya lwaki we nnali nga nkuvuma nga nkuvoola n'ebirala tewambuuliriranga, lwaki tewannungamyanga, n'ondaga nti kye nkola kikyamu. Maama n'amugamba, bw'oba oyagala nkusonyiwe oyina okungulira Gumusse, oyina okugula embuzi ate tuyina okukola ekijjulo ne ndyoka nkusonyiwa. Ndowooza ekijjulo kisobole okubakumaakuma n'okubajjulira n'ebirala byonna nga bye babikola. Simanyi oba ekijjulo kiba kitegeeza ki? So bano basabye okukola ekijjulo okulaga nti maama asonyiye omwana n'omwana yezzeeko ku mpisa ze. Omukyala yayise ne bannyina kuba nnyina kuno eno kwe yayise kwabaddeko amanyikiddwa nga Kamya William ne kubeerako n'omulala amanyikiddwa nga kuno nga kuliko n'omulala amanyikiddwa nga Stephen Makooti. Ono Stephen Makooti kigambibwa okuba nti nno yazaala oba yafunisa olubuto muwala wa Robina Namatovu. Kale mu mbeera bwetyo abantu basobodde okubeera nga basoowagana era ne bagenda maaso n'okubeera nga bakwatagana kakkananga. Munnange maama ataddewo obukakkulizo nti ono alina okuddamu n'ayita olukiiko nga we yatuula wansi n'agamba abantu mu lukiiko lwe yali atuuzizza lw'abantu 300 maama we mulogo n'ebirala era wayagala addemu ayite olukiiko ate ye alyoke amusonyiwe. Kale byebyo nzisigamu Regent.